Suzan Makula agamba nti mwena abakozesa social media ne mmuvuma ne mcriticizing muli batitizi. Suzan Makula agamba nti bwo yagala kumu abusing genda omufacing genda ku office ye omufacing face to face au olioko muvume ojja kulaba kala ze entufu oye Suzan Makula. The buzz yuji tukugama subscribing ongene kwa deka notification. Osobola kwanga funa updates zona mu entertainment, current events and sports. Mwena abachali ku the buzz. Yuji mwebali nyoko banga mche 10 de kumukutu nafwe tuli okulaba ntuba tusako esonga ezenjawulo amanya MC Morio. Suzan Makula avude na alabula mwena abam abusing nga mukoza social media abagamba nti social media temulia. First of all agamba nti yetali ku social media. Ne movement nga mukoza social media mba mu wastinga time yamwe. Oye Suzan Makula ngabo chimayi nti bantu banji bade bakoza social media nga mukutisizing nga bagamba nti ye tunda prostitute mubi wa basajja bigambo binji bana Uganda bade bogerera Suzan Makula ku social media oluvanyuma lokutandika relationship ne Pastor Bujingo. Wabula agamba nti mwena abakozesa social media mu wastinga time yamwe. Agamba nti bobo yagala kumu abusing bobo yagala kumuvuma genda ku office ye omufacing face to face awoja kumanya kala ze entufu Suzan Makula yani. Agamba nti mwe wanira ku social media na agamba nti bobo mwagala bobo yagala kumanya kala ze entufu genda ku office ye otandika kumu abusing otandika kumuvuma ebyo ye muvuma ebyo nga muri ku social media nga mugamba nti prostitute mugamba nti mubi wa basajja era agamba nti mugende ku office ye amuja kumanya kala ze entufu oye Suzan Makula mchala wa Pastor Bujingo omuto era alabudde abo bonna aba abusinga Pastor Bujingo bawe nabo abalabudde. Agamba nti ye ajja kuchigumira ekyo kumuvuma ekyo kumu abusinga wabula agamba nti ekyo ku abusinga Pastor Bujingo bawe au ajja kubalaga kala ze entufu era agamba nti wali ajja kuyiwawo mu video okulaba nti a defendinga bawe Pastor Bujingo abalabudde. Agamba nti ye ayinza kuchigumira naye tajja kugumira ekyo ku abusinga ekyo ku disrespectinga bawe Pastor Bujingo era agamba nti awo ajja kubalaga kala ze entufu ajja kubalaga ekitufu kyali oye Suzan Makula agamba nti yetasaga. Agamba nti ebye mmuvumira ku social media muli batitizi era agamba nti bobo yagala kumuvuma genda ku office ye omufacing face to face otandika kumuvuma ebye mwogera ku social media nga mugamba nti yetunda mubi wa basajja era agamba nti awo mujja kulaba kala ze entufu wabula esonga za Suzan Makula ne Pastor Bujingo zichagenda maso kafilimu kabwe tekanagwa kafilimu ka Suzan Makula Pastor Bujingo ne Ted Bujingo tekanagwa wabula Ted Bujingo mabega kwao yavai na agamba nti tagenda ku divorcinga yagamba nti echa Pastor Bujingo ne Suzan Makula echo kweyagala tachinako buzibu era agamba nti abagaliza birungi bagende maso banyumirwe beyagale wabula agamba nti kyo ku divorcinga Pastor Bujingo echo tali ready era agamba nti echo akikolo leso nga nti ayagala ku defendinga properties za banabe agamba nti ayinza kiriza Suzan Makula atwale ebintu bibakolerera ye ne Pastor Bujingo oleso nga agamba nti ye yasanga Pastor Bujingo ngali ku zero ne bapatikana era ne bakole ebyobugaga ebyebayina so yeso nga agamba nti ajja ku divorcinga naye agamba nti ekyabwe ekyokweyagala oba beyagala bakola biki agamba nti ekyo takiyinako obuzibu bwonna naye ekya divorce tajja kukola divorce oye Ted Bujingo na luswa so tetumanyi oba bino bigwera wa. The buzz yuji tuchaliwo mwena amazo kusubscribinga big up namwe abatana ba kusubscribinga nirange nabajukiza ndi msubscribinga mwingine kwa deka notification au musobola kubanga mfuna updates zonna.